asinzidde wano kachiri w'omukulu profesa Bali Baseka ku Kenya wagenda n'ofulumya akayimba nabulo ne bona kamanyi kali kamanyi wakateka mnoga nti wali wakasetti nga nti olikakola amanyi mama wange yagenda nafuna stroke ngabeera wano nange akati nenda babambi ate nga twali twagalana nnyo alibaddewo nnyo nnyo simanyi nti nalinayo omuntu mulala gwenjagala nga mmanga era kyovula namugamba nti njagala kuziika wange bambi wewali wendaba wali mu nyumba yeeyo kuba yali muntu wange nnyo yali mukwano gwo nnyo kati kwe gamba irini nti njizayo kayimba akamama wange kaali katunzi kyonga tokamanyi kaali katunzi naye kankujeyo okuzeeyo mu sako ya fendi oyina ekyuma simanyi bwe kibalirira naye nkirabe nga kyamaanyi ekyaluza enkoko ekyo wakijeewa ekyuma ekyo twakyodderinga ku bayindiya abayindi basinga obikola nnyo ebiri efficient ebiri ku small scale gye nakijja naye kikola bulungi okijjeyo ku ssente zo nga bwe nagaye nti oli bwe bamala omukuba akalulu banaga nti avudde mubyobufuzi abaga mugende ewooli gwe mwakola ki nedda ogwo omwoyo mubi kuba ne bw'oba ogudde mu kalulu waliwo abakuwa akalulu waliwo awangula naye baba bakuwangudde naye bakuwangudde nga nawe ofunyeyo obululu tebakuwangulira ku zero ate ngaffe ababadde mu politics ebbanga eddeneko tewejjaamu n'odda eyo ne weziika mu nsiko sigala n'abantu bayambe newankubadde tebana ssente nensobola obayamba nga oleeta projekiti ensobola obayamba ne basigala nga naye bakulaba kakati nze no projekiti zino nzireeta kuba ntambula mu byalo byange byo ngenda eyo yonna naye ogenda okulaba nga oli ala akusabayo olukumi akusabayo enkumi ebbiri n'ogamba nti mujjemu ntya ekyokunsaba enkumi ebbiri ngeri yensobola okukimujjamu kumuyigiriza kukola kumuyigiriza kutereka bwatereka nange nja mmusabako ku nkumi ebbiri obulamu okubeera n'abantu ng'odiiringa nabo direct abantu abasinga abali mu power oba bali babaddeko mu power beewala abantu olw'okuba nti abantu bamanyi nti kubanga waliko vice president kubanga weesimbawoko ku kifo gindi kubanga waliko omukulembeze wano olina omuweerera mukyala we yeyazadde omwana kati batukwatidde mu ddwaliro n'ateekako omuzigo gugugwogi gunagona n'aguteeka ku ggwe gwe ekintu ekyo kyewala otya oba obeerawo otya n'abantu bo ng'otambula nabo ne mubo nina gwe ndabe togenda mwegaana omwami abadde akusembeera ng'alina ensonga ze zaakugamba obeerawo otya nabo mbeerawo nabo kuba olina obayigiriza obabuulira amazima bw'oba mu byobufuzi ogenda n'otandika okuguumaaza abantu naguze ambulensi njigulidde abantu its not your business okugula ambulensi bizinensi eyo ya gavumenti anja kuweerera abaana bwoba osobola okufunayo omwana w'omunaku ennyo nga kuno nako abaana banaku ddala betwateekamu ssente n'otuuka mu yunivasite naye nga tokifuula kya buli kaseera omuntu mupikirize abeeko nekyakola oba alima mwanyi gendayo olabeko ddala takulimba azirina nga ba yalimye ebijanjalo bulungi gendayo omulabe ddala abirimye obudde obwo obufuna ne memba wa palamenti ali mu ofiisi abufuna ne pulezidenti abufuna n'okkirira wansi mu nnimiro y'omusajja okakase terabangako nga pulezidenti museveni agenze mu nnimiro kadiraba
structure tazimanyi aina kubera eri ate kati ali mukola mirimu gya banne aba LC5 LC1 nedda nyabo omulimu ogusingira ddala ogw'omukulembeze kulaba muntu oyo gw'okulembera abeera watya ne bono bere Kampala onotegera otya Bukenya abeera watya wano e Rwantamu okujjako ng'oyiseeyiseeko mu n'olaba ate njagala nnyo okukubiriza abakulembeze abawummudde oba nga bakyagala n'okuddayo teweerabira bantu bo antiiri omwaka ogw'okuna ogw'okuddamu okulondebwa awo n'okomawo n'olyokaokomawo mu bantu oyo taba mukulembeze oyo aba muyaye agandika nkukwate bisente aba businessman kankwate bisente bino mugokuna njabiwa abantu bano bonna bonna bawunge okumalanga bampadde akalulu oyo sidde ekyo tekikuza nsi era nze senga nali nkyali mu byobufuzi nga nandibadde ngamba netubagawo etteeka eriziyiza omukulembeze mu kunoonya akalulu okumansamansa ssente nkokaafa nali mu kalulu nga talina ssente ebagamba tafumitalindaazi kiki kyennyini era ng'omuntu akugamba nti mpaako ezange wano gw'ogenda kulya bw'oba zezange zimpe mpa wano atwitira ku malusu batalina muntu wamutonze sigenda kirama naye oluze omukulembeze nze nabeeranga e London nga member of parliament abamu nga tumulaba nako baleeta kapapula ne bakateeka mu pigeon hall yo n'ojjawo n'osoma manifesto byakola manifesto n'ogamba nti kanundo ono oba kanundo ono onowulidde naye wano ogenze ku lwale wali bwaba tolina miliyoni 10 zakulekawo eyo lwale tebeerawo obusi bukulembeze obwo bulimba engeri gy'oyogera olabikanga aga nti anze politics namuwumula tokomawo ekika ekyo simwagala ati politics lwaki yantama ku luno yajjamu okulwana lulina bakubagana emundu n'opangisa obusajja ne bubeera n'amayinja ne bukuba muno politics ali primitive very primitive nolejo simwagala sagala mubiri gwange kujja ku kiwundu kubanka kampeyininga kugenda mu parliament lwaki omubiri gwange guberako ekiwundu ye lwaki nze mbeera mu kampeyini oba ndi mu pate ate pate eri nenwanyisa nekuba n'amasasi naona nebakuba amasasi ewo takyali politics era oyo simwagala ebyava mu kalulu akasembyeyo wabikkiriza n'obitwalirawo anti buli mukabuli akalulu kalinga mupiira waliwo awangula omupiira negoba wangudde luli nawulira yali ye tiimu ki ye singa eno gyewagambye nti ono kooki ya yayombye bamubyeggole etali ntuufu gati bamugaye nti bagenda kumuyimiriza kumala ebbanga temwakiwulidde owaye bwabitugamba n'olwekyo ne mu politics bilinga mupiira awangula naye n'atawanguddwa tayagala kugamba nti mpanguddwa ate oluusi nga bwe ŋŋaye nti nnaku zino mubeeramu n'ebikondekonde olw'okuba mubeeramu ebikonde dynamics zikyuse nnyo bikyuse naye ebyomukalulu nabikkiriza ate nandikoze nti nti oyo omusajja talina maanyi twamuwa akalulu kaffe nfu ky'okutwala omusajja mu kooti ali waka yeebase oluusi ba tolina nabyetwaza muntu mu kooti oba oluusi oba obirina naye ng'ogamba nti bannaani tunaakumabwa kiringa nti okuwangula nembeera mu bukulembeze kyekyokka kye nnina okukola mu nsi
kwali kugandia nkomye okwe bampangude kankoma okankole ibirala nze kyanyamba nnyo nga bampangude bampangula omuntu gwali gugize nga kuta tusina pressure okanga guwumbyera okuwumba sikyagukozesa bulungi ate afuna akasendeka okuva mu ofiisi olide nentandika okwiya ne ngandi kanzireyo no omunyetu nalinga lecturer mu Tulane University nzireyo mu America nzireyo lakini okulaba nga sente gye ziri ate sente nyingi ate teziriiko kunkuba mutwe nti oba bulijjo mbadde nabaaki era kye nagamba ne bulijjo nabaaki nabanga kyedda naye Katonda bwati bwasula okuya akaseera ka January kali kati nganze munnabyabufuzi era nange yaliko omukalulu atandika kali kamenya omutima tenyinza okugamba kubanga waliwo amanya ge baasoma nti negundi bamukubye nga naffe abali eno okubbali ab'obuzaavi nga abakalimu abaddirira tuga kiki ekiddako nga basoma erinnya naawe n'otya otegererawa nti akantu kavuddemu bwe kati wali muddiiro ye wasooka kumanya ni kubanga lisi yafuluma nga nti gundi nno naye bamukubye waliwo omukyalo ono we wakiso bwe nali sisuubira nti basobola omukuba akalulu omukyalo we wakiso naye linnya livuddemu Rosemary Seninde nkubulire akalulu kano kabyafaayo kabyafaayo naye njagala Uganda yigemu kimu obukyayi bususe abantu bakyawaganye nnyo kaakati mu kukyawagana okwo tomanyi kyeddirira era nze ngenda ne ngamba nti gavumenti eriwo erina okugezaako okulaba nti ekendeeza obukyayi naddala mu bavubuka obukyayi buyitiridde eyo pointi yesookera ddala bano bonna boogera nti gundi bamukuba bukyayi abantu sibe baliko obuzibu abantu bakyawa nebaga nti kankatekera wano bankubye omutwe emirundi mingi olidde kyova olaba abana abalala bagiyita weevu yajja weevu ki edda nze nali nga nkyali mu politics nga otutuula mu kibiina kyaffe kyenarem netubuuza lwaki wano batuwangudde naye navuzu tebakyabuuza obanga nsonga bazimanyi bwoba ozimanyi kakati tuzinogera tutya eddagala kuba n'okutuusa olwaleero maama Mary yayogera era bw'oyogedde tuzinogera tutya eddagala kuba essaawa ya leero nze ndaba politics wabavubuka okujjako ng'oli ali patienti mugumiikiriza ate ng'awuliriza ate ng'asobola okukyusa abaana bano batandika okukola ssente kijja kuba kizibu nnyo bwe ngaabadde mu byobufuzi okumala emyaka kuba tibiriza akavubuka kavudde wano waafu wantamu agenze e Kampala alowooza ajja kufuna omulimu naasula ne mukwano gwe oba owaoba oba bwayiise oba wa olunaku lwaleero talidde enja talidde omulimu gumubuza bwava mugamba nti agenda otwaleyo amenvu otunde wali olunaku luweddeko omenvu tagatunze KCCA ate egaitute egawambye kati bw'obanga yeggwe gw'omuvubuka oyo talina kyaddayo okulyaka ate si wuwe mukyala waali lubuto bamukwatidde mu ddwali nabe mukyala asooka obireke naye ono talina wuwe munne yamusuza kati bwaddayoga nae man goliise kaki man nakulufudde nekyayo omukalu nga tebasula mumunywa ffe abakulembeze situation eyo tugikoledde ki ye ansa bwe tugifuna
esolo ku stabilizing Uganda. Kwa mwana nebwe mbanze. Nalo kula kusiride. Ati nenda ba mchana nambozi. Aitao ne nsao. Uboni na mobile. Lio. Nina kujitu wa lalwa chikuba. Right. Yes. Kupanga sina chakulia. Ewa nenda ba kagundi ya kukotade kuno. Waka itani munu. Earring. Yeah. Tuwa chisi kasika. Kwa sina chakulia kankasike. Mziruke misinde. Katunde nange ndiye eyo government tena chifunira dagala echo ye biggest problem in our country tiabavuka tebagala kola tubaga mamuyiye mirimu mikomukolete mwaga tubateredde we myoga kakati gizika nguli avuka wano wafu wano kwali nze sinza wetaka oyo mulirwana wangu yatunda naye ina abana devasalamu buproti chukumu kwata nen baragawa Kampala ngawaloza ndiye Kampala ija kubera yochi eri green pasture eri green pasture atuse yo wike weddeko eyo kubire weddeko eyo kusatu it becomes impossible. Nubo mugandi wae gundi, njaka luge non salile gundi wae mfumita ikiso. Ninawa ni mituale itano, noji mkwaza vote, agena na mfumita. Kota in alternative. Kwa kati ya vantu hao, nadala ma urban areas, balina kole wako yesterday. Immediately. Nego mdada mnevya siore, miyoga, siore, vichi, siore. Zozi tuuka yoku ground. Tatewa. Tule ono nabana ba MPs abangena ngokola research. Abayi kula research ugenda wonaona. Temwaji mwabamulira mwaji jana. Ko buli bage nanga tifete funanga buli jiwange. Atwala beza nabanje yasoko kufuna oba. Kale newe unya. Mwe wale kutwega zake encha ya lero tuli no mukuru bali baseka Kenya. Kale no bwatandike mbozi nabwe we unya. Muntu wanja u. Byakoze bitulabyeko ebitonotono mu bbanga lituberedde wano bukyanga twakeredde kujja wano olabira ddala nti bambi yo beba n'abakulembeze betwetaaga mu ggwanga embeera ze obadde nga nziraba ku TV oku nandi muyise sanguini kyani oyo sanguini ye muntu omusanyufu aba musanyufu nobukasera musanyufu ye gwe mani nasoma medicine naye waliwo chetuwa sumanga mu psychology. Omuntu ataseka. Atasmiling. Atela nyo kufuna depression. Atela kufuna pressure. Yowa muita melancholy mu temperament. Aha. Gaila wakati. Kogwe. Dikane ya gari. Inu kuseka. Ate. Tewe janga ku. Abantu abala. Abatali myaka jo. Kakati na nentula na nembea numula la ini miyake jani. Ina kakitia kuwela, no way, nkua ya tonye. Nkua ya tonye ine. Wafeti ya tu. Genda kumba ntu. Abe, batoko. Batoko. Bakuchamule. Ha, bakwena ideas. Ideas mpia. Kwa batu tozirina. Tuso kuwela. Mukulu muno God forbid mukama mumu ze mirembe alhaji na santege sebagala gendo okuvaawo nganze ngenze mu people power yane tukulindo chime tiketi nze bukenya ne tukandi anko jaji ya bukenya kati ya jichima nze bukenya twa kulinda wa mpeu omanyi ayo mfuzi bizibu munsi ate ebyobufuzi olina okukola ekibalo bw'oba omuntu okola ekibalo bw'oba nga bukenya alina okutunuulira ensi gyeraga ekituufu kiri bwekiti omanyi abantu bamwe wana uliza programu ni wajia kunyi kama umega menze njaa nchogere
kakatira nchana mbozi ikisina ikisumbate kuna kwa ikitono akozi aina background yokola kwa solo kutandikira okulinya muchi politics naye politics bomu tandika bwoti nga tomanyi PVC pipe bajijawa bavera nga simogera ko vine mogera ko bulungi nga musajja muya ali mu government ya president Amini nagandi nani huyo banavita forex bureau nani huyo huyo mtu anasumbua sisi huyo forex bureau ni nini nga dia tamanyi tizi foreign banking system omuli okiraba therefore Uganda nga bwenjiraba yetagayo nyo some administrative experience erezo kyobola ba Rusi Nseka nga ba pointinze gundi nga nti oyo noyo yali asimbye ku mawogo amanyi nti mawogo hata naweza miezi mwenda tosola musima n'omulya kati yosikyusu nje mulimu ne parties experience hakuna dynamics zibawe bintu bichuka era be mugera ebisinga kibinda ganti next week nja kubera wali nibira wala no don't tell me gwe jangu ngambe ayi bukenya abantu tamza bigere kati nze na plani kuba ukuze ndia kuuleterawo kagonde kasileja ngo nyimira kone kantambuza njaga nti una ina idea mpya naye timutunda ideas tutunda ki kujako slogan yali we are removing a dictator tugenda ntebe but who knows you are not a dictator no mubiyogeza bujja kubeno generation impya yesinga abantu mu nsesa weno omuntu gwensinga nyo okwadi mayalinga ye president wa France aliko kati very young man ne my friend is a strategist planner era abantu yatandika ndi ngenda kwesimbawo nga balowooza ndi oyo Zakrov agenda muwangula naye oyo agendanga ndi kubya train tugenda kukola bwe tuti nyenza okulaba abantu abalinyira ku station eno bali 15 gwabeerawo congestion nene jakuteekawo station endala bweta wali ngekyo no kikola sinsi naye gwe tusula nogenda kadaala nzize nzija mu city house nzize nzigenda kugobako gundi kusala ekirimi Is that?